Aba kongu bazibake nsembunjo kwele kila badomu imbi lomweza program ya kadonka muku bukede TV maka makombi muna ziki doku chalo sumbe bulenga echisange wakulugudule mitiana. Mkolo koku zika kutansa na chitambilo cha misa chikule mbedwa Reverend Father Edward Sebuliba uwe chiko chebulo bae dango na yogede kumugenzi ngo msajyo mzira mungkola ye mundoosa ye atobo liyao ne mbutatenka nyawe ne mbu yiyabwe ama solo vye kukubalala asabi abantu obutabuziba buziba nalongo tonda agenda alimba limba abantu nti katonda era nasane government ostukiramu okulwanyisa enzikiriza ezitategerekeka ezimeruka ng'obutiko embeera oluusi z'otunuulira nti zibuzaabuza abantu n'okubawubisa n'okubajja ku mulamwa kubanga nze tewali kyankwatako na kunnuma nti mu bbanga eritali lya wala nnyo lye tukubye amabega waliwo ne injiniya mulamba yafiira wa jjajja tonda. Abantu ab'enjawulo boogedde ku mugenzi ebintu eby'enjawulo nti era si bakumwerabira. Saba Mukama Katonda atugumye maka makumbi amwesumula kitemirembe. Maka makumbi ogenze leero tuwadde ebbanja ddene gwe yenna ali wano olwaleero. Mukulu w'ejjime gy'agenda yeebazizza abantu bonna abawadde obuyambi okujjanjaba munnaabwe mu bbanga lyalwalidde. Naye nja kwebaza ebitongole byonna, bannamawulire, bammemba of paliyamenti, abasosodooti, ab'enganda n'ab'emikwano bonna, kitange yandekera abaana bangi naye bagenda bangendako. Ate bade mangi nali mangi nti Joseph Bate kulabukedde family nga yabadde producer program ya kadonka mbaka jabadde aweleza agansa chimuli kusanduko ya mugenzi. Ye aja tadija nabu Kenya kulabukedde family ayogedde ku makumbi nga abadde omusajja omukozi. Wabula okuzika kutaataaganyiziddwa ekiro ky'enkuba yadde nga abakungubazi basigadde batudde okutuusa essaawa y'okuziika. Ku ssaawa 10 zennyini maka agalamiziddwa ku bijja bya bajjajjaabe mu nnyumba ye ey'olubeerera. Abantu abamu tebasobodde kutuuka ku ntaana olw'obungi bw'abantu abaddeyo era nga bano balabiddwayo ku midaala gy'ennyama nga basikaasikanya ebiyungula. Mbaka alese abaana ne Namwandu Abudu Muwonge yakusakidde eggulu lino ku lwabukedde TV.